ngamanya n'eddoboozi Professor Kaide, the man behind the scene. Stories zono kyali kije mulaba mubadde temukyamulaba era abasinga ndowooza nga mwebuuzo baki kyatuka twali twafunamuko obuzibu, twafuna accident nga we mwabiraba, naye kati tugenda mukama atusaasidde twasukkamu tugenda tutereera era live tukomyewo tuzibenga bulijjo nga ndi ne munywanyi wange kyali kije baliko obulamu owulira otya muli kuba bangi badde tebakyakulaba ennaku zino nga bakusubwa naye twali twafunamu obuzibu, obulira otya muli? Bulungi, siwulira bubi. Olubuto tubulayo bbanga kikati? Myezi ng'ebiri. Oba ate ettama ddyo ndaba ligenze likendeera likyawuliramuko obulumi muli? Iye, obutonotono. Obulumi obusanga Wanini? Kyawuliramuko obulumi obutonotono. Baali batugambye tudde mu ddwaliro, okyazijjukira ennaku ze tulina okuddayo? Iye. Tuddayo ddi? Nga 17 Ogwokutaano. 17 Ogwokutaano. Twali tuli kampeyini yakweza kakadde. Era tulinawo 75. Kale tukomyewo live tulinde kusawa nga 2 buli lunaku. Otatu tukoze buli lunaku tujja kwosanga nga bwe twali tukikola. Manya n'eddoboozi Professor Kaide ne munnange Sonko Muhammad. Mungu akuumye.